Banansi kulaba mwera gesambira kulaba uchipa na mreceivinga kagenda kula nteka teka avawaka baina ama sinzo kubampuliza gengora Ekibuga Buddhist temples kusande nga agenda mwemu kwezisinga okutunuliruanga eziri hole Buddhist temple mbu agenda yo abereko msinzo na abantu babuli jo ajira mu convoy ya moto kamukaga zimuwele kera police emulindi lide bata dobuli ya chisoko kulango omukuru asoboro kuita o atukeja agenda msinzizo agenda kutuka gaba nasa batikidida nti omukuru ajamo sinzizo eri gaba mazo kuate bipande okuli vigambonge vigamba thieves be banned from the sacred city of Anuradhapura vigambo vyabe vuga vyaba mpliliza vigambo vyabe sibi yangu nyo Anuradhapura chichipuka jeri agenze sacred city wakati ba nasi nga bakutepande bagamba thieves should be banned from the sacred city of Anuradhapura echifo chia njogera kechu jieba dagenzo kusinza kuruna kuhurisanda mpuliliza njogera kumahinda raja paska chichipuka echisinga obunene chidira chibuga chawe chikuru echa korombo choinzo kuita the commercial capital and largest city in Sri Lanka korombo yechidirira capital yawe munange ajamu sinzo ligambi wantilimu omuti ogumaze emyaka kumpi enkumi bili mubi satu nga kweguli kunsi muti echigufura holiest echifura echifecho holiest Buddhist temple watu kaba mwaniriza batu bipande mwe bakabira babi mwe mwe kuchipuka cha fechi tu kufuruachi mujeno temusani de kujayo neba mugamba ebipande ebidala we will worship you if you stand down as PM and leave nawe kenyini mahinda raja paska tuja kukusinza oruna kurumu singono uchiraba no kiriza nowe newe wayo nova kuchifo echuwa prime minister newe sonyiwe gwanga lia fe nange embere wamarokulange itabuse bwetyo obwa manga butambula radio kolonga radio kolonga zivuga amaje ngagasindikibwa gaje gatase embera gayambe ko ku police okulaba nga convoy iyo mukuru esoboro tuka jeraga moto kamukaga banansi nga bazesi mbaga batogenda kweyongerayo kuva wano ibya gwerede ku sande nga banamaje bakizudde nti Prime Minister kutambulira kutaka bagenda kwa mutadde matiga kiba inzo mukolera choko kumuyamba okusobola kuva mu kifo kya badatuuse kwe kuleta chopa helicopter emuyambe emutike basobola muta asampuliriza obukawo baba Nancy abadde bamwe bulungurudde engudo zonna je yayise neza wade ziteke duo kumujaji ya badagenze abe karakas nga bazisaze ko bagamba ono musajja tagenda kuva wano paka ngalangiri dente avude kwa Prime Minister biche vya diride tuli wa musajja gotabaya raja paska ngai president we gwanga prime minister ngai mahinda raja paska baina finance minister ngai basir raja paska ngabali na ampuliza minister owe birime simanye nsigo bichi bichi omobabi abavubuka ebye mizanyi na yenga na iraja paska ngabara raja paska bafusa raja paska ekiri eyo chenkubulira ampuliza ebintu sibirungi nakamu naketondo tebi kya omesa nakabururu elisaidi eyo eyaba family eya abaraja paska ampuliriza tugeze mukumuranga nkubulid nti Banansi bwole prime minister ngatuse kusinzo je badagenze kusando okusinza ne badire engudo zonna mwe yayise ezinzo okumuzayo ne bazigala konvoye ye moto kamukaga wadde polisi yabadde eri ku ngudo ngati kyaina weyinza kuyita olumwendo gw'abantu abangi abagenda masa ampuliriza n'okwekalakasa nga bawakanya obukulembeza babaraja paska babagamba mutu weso nyiwe mutu veko yagenze okuba bina ampuliriza Dr. Norasabiti yewedde uliriza government oba president yali amaze okulangirira akaseera akaka zigizigi call it a state of emergency ku lwokutaano nga awadde amaje obuyinza n'enkizo okusobola okugomba obwala n'okukola ku muntu yenna wadde nga tebagoberedde mateeka okubaggalira okubakuba okubayisa obubi okubacunya abagenda maaso n'okwekalakaasa oba oliawo embeera esobola okukakkana ampuliriza wadde nga byonna byaliwo
state of emergency ne kafyu ampuliriza boba Banansi nga bagamba kimu tetugenda kubigobera kitwagala kiri kimu kyokka mwe baraja pasika mutuvire. President Gotabaya omyaka gye ampuliriza nsanvu mwe biri jalina wadenga oli mukuru we yagenze mu season yagenze kusinza ku Sunday ye Gotabaya tavanga yoko kweteka mu bwenyi bwa Banansi mbu bamulabeko in public okuva Banansi lwabagezaako okulumba amakage agobwa nanyini joyinza okuyita private residence esangibwa mu kibuga ekikulu ekyekolombo enakusoma ezaali asatu mu lumu March omwaka guno 2022 kitegeeza tugenda mu mwezi mulamba nenaku ezigwamu president yagamba nzokuddamu okweyoleka Banansi wa Sri Lanka kambere eno njiyembera paka weneterera weneterera navayo jene kukumye talabika okuva mwenda epo uliriza president yabula asatu mulumu nga Banansi balumbi amakaga agobwa nanyini kakati okuva nga mwenda epo emitwaro n'emitwaro gya Banansi abawakanya government eya Gotabaya babadde maso ga yafesi ye ekolombo balinga bagamba akadde kone tukulabira ku musajja gwe twambalagane ekijja kijje yagana okuvayo tafubutukayo talabika ekyatuuse ku muganda we yejjeyo musimanya agezaako gezesa uliriza ampuliriza Banansi bagamba oba sources ezivyo ziraga nti ebyakoleddwa ku Sunday byabaddenga ebigamba Gotabaya n'okwongera okumutekako eddoboozi libaza omusava okumala akabanga nti gwe kale woba tonnaba sooka okwate banno bonna abooluganda lwo bonna bewasambifa ebinene osooka obalagire babirekulire bawummule abasinga obungi ampuliriza babadde babiddukamu dda abadde akyakalambidde ng'alemedde mu kifo ye prime minister ono ampuliriza gwe twogerako Mahinda Raja Pasika. Kuruwe ya mugamba nyamba buyambi oba prime minister buveko ompe chanya nsobolo kuatagana na aborudo ruvuganya aba wakanya government ya fe tutese nabo tukole government ya yichi intabuli Raja Pasika tusigerenga tuli kuntiko ndiye tutambule na aba antu abalala kati uliriza president agenda okulowooza ku mbeera ekyo nga nabo opposition esiri lanka bamaze dda okusala obagamba tebaagala nteesiganya zonna tebagenda kukwata muntu waabwe yenna kumusazaawo kugenda kwegatta ku ludda ampuliriza olaba Raja Pasika nti akulembera nabo era n'akikola amanya nti opposition takyagirimu asazeewo nga ye agende faafaagane lulwe bo tebibakwatako era bagenda mutwalanga munnaabwe bwe kyebaagala kimu kyokka Raja Pasika bonna kubaviira nabadde ndaba mpuliriza embere yabaddewo ku mukyala eyakkiriza okufuuka state minister mpuliriza munda mu ggwanga eryo erya Sri Lanka baminisita bonna ebaalekulira nga balaba embere etabuse Banansi bakooye ne baganda ba Raja Pasika ne batabani baabwe nga bagambye nti taffe tuvudde mu bintu bino nga basigadde babiri bokka abali waggulu ku ntikko be bakyanywezezza ekintu omukyala Shanfa Bandara akiriza okufuka state minister mpuliriza mu kifo ekimu ekyali kiviiriddwamu Banansi bwe bakitegedde bino byonna nga bigenda mu maaso oyo okumulaga nti omuntu yenna eyeesembereza kati Raja Pasika taba munnaffe amakaage bagakumyeko omuliro ne gabengeya akabonera akalaga nti embeera saidi yampuliriza sinnungi n'akamu n'akettondo Finance Minister Ari Sabre Sabite wede yafayo na alaburanti egwanga lyabo kumbira ebye mfuna jivalimu engeri jeyongedde okwononeka Banansi wasani de okukakana ereba bereba gumu watuleni ya betegereza betegereza ambera balike President Gotabaya ajikoleko nenga chulateke dochi gumira okumare emyaka ebiri okuva kati kuba Banansi ntie chichi mwemusa agamutu vire Banange, checha avodemu. Kusande biyo rwabadeo,
Musajja Bamugobye musinzo takkiriziddwa kusaba ne konviye emmotoka mukaaga Banansi bagambye teina gye kutwala ejeremesezza okuyita ku nguudo enguudo bazisazeeko amagye gazirigana kye gakola poliisi weeri teina kyesobola kubakola chopa ye yazze helikopita eyajjidde mu mmotoka yaddemu helikopita nga wansi takyasobola kuyitawo gye byaggweredde nga Mahinda na Japasika awaliriziddwa olunaku lw'eggulo okuvaayo n'alangirira ngoba sawa minister w'eggwanga erya Sri Lanka wakkiriza abusuddewo abuvuddemu abantu 17 ampuliriza bamaze kufa mukulanagana okwabaddewo mwaddemu n'ombaka wa parliament nga wakibiina ekiri mu buyinza y'omu ku bafiiridde mu lumbaganyo obwampuliriza n'abantu ba bulijjo kumpi mukaaga mulambirira abantu bakoze fujjo ne batandika okulumba ekyo ekyobugagga kyani ekyo kizimbe kyani eryo kolero lyani eryo dduuka lyani kasivunaaba nga amanyiddwa nti akolagana n'ekibiina ekiri mu buyinza ng'ekyo ekyobugagga Banansi bakisaanyaawo byabadde olunaku lwaggulo bino byenjogera Amasasi gavuze nga gavugira okuva eri ampuliriza mu office eya Prime Minister gwe twogerako kumi n'enkumi z'abeekalakaasi bwe bagenze ne bamenya gate eyingira amakaage ne basangamu n'emmotoka yabadde epaakinze lukululana ne bagikumako omuliro nga bagamba ono omusajja tumwagala atambule nga tulaba ekintu akiveemu byonna nga tebinnabaawo binampuliriza olw'ombaka wa paalamenti amanyiddwa nga Amarakareth Athkurata wa kibiina ekiri mu buyinza Banansi olwamusazeeko ne bakwata ebyasi mupinga alina emmundu n'omukuumi we n'akwata bastoleje yabadde nayo n'asooka kuba abantu babiri awo ng'agezaako okwetaasa baba Banansi bamusazeeko video eza CCTV ezitambula ziraga mpion Amarakareth Athkurata n'omukuumi we nga bagezaako okudduka bayingira ekizimbe ekiriraanyeewo ebifaananyi biddako okulabika bambi biraga bombiriri nga bafudde omukuumi ne MP nga bombi mirambo naye nga basoose kubaako bantu babiri be bakubye amasasi ampuliriza nga bagezaako okwetaasa abantu kumpi 15 be baalumiziddwa uliriza akaseera akasinza okuleeta obuzibu munda mu ggwanga lino kakati waliwo gurupu y'abavubuka abasajja abakulu n'abavubuka n'abakazi abawagira oba bakkiriza mu gavumenti eyaggotabaya Rajapaska abazze ne bagamba nti bino bigenda maaso n'okukolebwa ku bakama baffe tetugenda kubikkiriza ne bajja nabo balage nti gavumenti wadde Banansi mbagamba tebajagala naye n'abajagala gye bali kati kabeekube anaawangula y'anaabitwala byagenze okuggwa abantu 15 nga balumiziddwa mpuliriza abawagizi ba gavumenti bazze n'emiggo teekako embuukuuli ne batandika okukuba abeekalakaasi bano kakati abeekalakaasi kye baakoze baalumbye amayumba buli kyabuganga nagambye nga kibamanyi nti kya muntu akkiririza mu gavumenti eri mu buyinza okwetoola ebitundu eby'ensi yonna rather eby'eggwanga lyonna okukiggyayo obulungi okutoola Sri Lanka buli bamanyi nti ennyumba ya gundi alinnya mu kibu ne baraja pasika eyo nga bagikumako omuliro nga basaanyaawo banange babikola kafi agenda maaso poliisi emuteekesa mateeka state of emergency weeri naye tebalina kye batya kye basanga kye bakola embeera etuukira bw'etyo mu ggwanga omanya mpuliriza ekyokusalawo oyinza okugamba oba tewakyali mujjukira ebyali e Sudan abasajja nga batwala Omar al Bashir nga abajanja widi bazze bakuba embooko batta bakola buli kimu amagye gakubye bebakubye abafudde nga teri muntu adda mabega ng'emirambo gy'abannaabo abafudde babuuka mibuuke ne beeyongerayo maaso gye balaga paka olunaku we lwakya Omar al Bashir emitebe n'agiwaayo bye biri mpuliriza mu ggwanga erya Sri Lanka ennyumba za baminisita 3 ennyumba za ba MP 3 bazookyeza Rajapaska Museum yasuuliddwa ku ttaka hotel nga bannyinizo balina akakwate ku Rajapaska zigenda maaso n'okwokebwa waliwo ebibumbe bibiri ebyabazadde baba n'abali mu buyinza ba Rajapaska ebyo babikubye dda ku ttaka ne babibenyaamenya ekiri ekikeesezza olwaleero bannaddiini bagenze mu musisinkano ne President Gotabaya
nga bamugamba nti kole kisoboka kyonna olonde prime minister badda mu kifo ky'oli yawummudde mahinda muganda wo nga anasobola okukwasaganya enjuyi zombi kyokka ekyewunyisa nkugambye abaposition bagambye dda boka sitabanga muntu ava ku saidi yaabwe tebagenda kumukkiriza wadde alondeddwa kugenda kukola mu ofiisi yemu na bukulembeze bwabano babaraja pasika. Wulirize bigenda maso. Trade unionis njogera ku union ingeza ab'ebyobulamu abavunanyizibwa ku myalo abalimbya enjigiriza abalimbya obusuubuzi bamazidde okuteekateeka nti sabiiti eno ng'ekomekkereza bagenda kukola okwekalakaasa okugenda okuba mukyasinze bukyanga basalawo okuwakanya bukulembeze buno bagenda kutambula nga boolekera wankaaki wa paalamenti okusobola okulaga nti bakooye bituukidde leero baminisita bonna ku kabineeti n'adde bakyasigalidde kasita Mahinda Raja Pasika prime minister abadde tatya biduduma abadde yalaga nti ye mugumu eyakkiriza n'agenda ne bantu abalijombo agenze kusinza eyatwaliddwa nga nabugisi mufungize bamaze dulangirira bonna nti ministry bazisuddewo ebifo babikoye tebabiriimu President agala inter government agala government ya chintabuli opposition ye gamba tetuagala tetukusemberera Raja Pasika tetuagala Mahinda Raja Pasika mpulirize ya umode ku miaka nsavu mukaga yavude kwa prime minister nagambye ko president ya mirundi ebiri executive president togera kugwanga lya bantu kumpi obukadde 22 emyeze nakati jigenze jigudde wali basimba busimbi nyirira ya mpulirize okusobola okufuna ku mafuta anafuna kudagala okera bukezi mu line anafuna kamera okera mu line embera mbi abantu baagala buli akisi Raja Pasika simanyi muganda wafi simanyi bichi bonna bahumule kintu bakite baba gambye ndi mu kiseera kino baagala kwefaananyiriza nga famire eyabali ebali e Philippine abagenda okuddamu bukulembeze kubanga mutabani wa ampuliriza wa musajja mukulu fana Ferdinand Marcos Senior arabika kalu agenda kalya kakati Banansi bagamba mumwagala tufuukira nga ba Marcos abasajja olwafuna independence ne bakalakate gwanga emyaka 36 nga tewali alita kakati bano abayingira mu bukulembeze oyo Mahinda yayingira obukulembeze ku myaka 24 paka leero ali mu ntebe ez'enjawulo mu ggwanga leero mfundikidde nkubuulira ku musajja Mahinda Raja Pasika myaka 76 yaliko president yaliko MP abaddeko prime minister taina kafo kikoyizo gamba nti kaatabaddemu akeetagisa akenkizo ku myaka 24 mu 1970 yali mu parliament ekisanja kyadda ku ne bamuwangula nakuma mu parliament mu 1989 azabira mbifo ebyenjawulo ampuliriza yasoka kubera finance minister watu wa 2018-2019 olwavudde kuba president n'agenda kuba prime minister ekifo kye yalimu n'akiwa ate muganda we Basiru Raja Pasika kwegamba twagenze okutuuka ennaku z'omwezi 3 May ng'ekigenda mu maaso aboluda oluvuganya mu parliament y'eggwanga erya Sri Lanka nga bamaze okukola motion nga baleeta ekiteeso nga basaba Gotabaya ne Mahinda Raja Pasika balekulire besonyiwa mpuliriza ifo ye balimu byokulembeze mu ggwanga eryo lye twogerako erya Sri Lanka banange byagweredde olunaku lweggulo lwagenze okuziba maje omusajja ng'amaze okulangirira okumanya abantu tebazikizanga ampuliriza bakooye Banansi b'eggwanga erya Sri Lanka wadde nga bawulidde amawulire mu butongole agalangirira nti Mahinda Raja Pasika obasa minisita yabadde amaze okubuvaako bwe bawulidde bafunye bufunye embavu ne bagenda mu makage mu kibuga Kolombo ne besoga gate ne bagala okuyingira kalina kwasula ya myaliro ebiri acha kino bakikoze makya galero nga bukyampuliriza
Rajapaska jebade Mahindra Rajapaska jebade ache kumide naba famire ye muchara we nabana singate gabade maje kwanguwa ko tetumanyi kibanasi ngaba mukuteko kyade bagenda kumukora na ye aho obukeredde lero nga yembera bwefanana famire yaban emasakati emyaka makumi abiri nga yeri ku ntiko eyo bukulembeze bw'eggwanga mpuliriza litwogera ko lino erya Sri Lanka bigwera wa bijja kwongera okubiraba tulindiridde kimucho kakati omuntu omuyeka yakyatambulira ke erinyeru yakyasigalidde kyeyabadde ayagala nga yagala okuwoya woya abamuvuganya bakkiriza wakirwa kole gavumenti ey'ekintabuli bagamba tebagenda kukkiriza muntu waabwe yenna kutuula na gotabaya erengombe eriwe gamba go gotabaya go go gotabaya go zenyimba mpuliriza kati eziriwo prime minister yagenze kati bagala president yennyini agende eriyo murashanga wayimiridde mu kiseera kino wetwogerera mu Red Square address ekitundu kye yabaddemu eri mpuliriza mu kibuga ekikulu Moscow ng'ayogerako eri amajagade gakunganye yazeemu kakasa ensi nti yayina buli nsonga Russia okubanga erumba eggwanga erya Ukraine teyakomyoko Vladimir Putin nakikatiriza mu kwogera kwe n'agamba nti bannange mukikire nyensi ng'abasajja Abamerika kyonna kye batwagaza Katonda y'amanyi ne mbakiikire nyensingo bw'ova ku Amerika temwerabira kukiika nsingo nga mukikiikira abasajja bonna abali mu mukago ogwa NATO olaba alumbye amawanga amakumi asatu n'agamba temukomooku ne gavumenti ey'ekibuga ekikulu Kiev njogera ku ggwanga lya Ukraine naye mugitunuulire nnyo mugiteere ensingo mugigikiikire abantu abo babi lwaki agamba babi agamba nti abo bonsatule Kiev NATO Amerika bakoze kinene okulaba ng'ebyokulinda by'eggwanga erya Russia babiteeka mu manka tabu n'okugisa minfete be eminuuno emiroboli lero menye kindekeki yakatiriza nti Russia kituufu erika abasirikale beefiiriddwa abawerako mutalugenda masa mpuliriza e Ukraine tiyayogedde kati wetutuuse muwendo gw'abasirikale bameka aa yakikonyeko bukonyi nti tukkiriza nti ekituufu tulina abantu baffe abafidde e Ukraine ate bawerako jukira Russia mpuliriza yakoma okutuwa figazi z'abasirikale be yakafiirwa mu lutalo olwo figures ezafulumizibwa defense ministry bwe yalaga nti abasirikale 1,305 mwomu be baali bakafa ezo zaali weeks nga mukaaga mwezi gumu kitundu oguyise ampuliriza okuva ku olwo twali update yonna mpya yakoleddwa to that effect jukira nakubulidde Russia yingira Ukraine ng'asuubira okufuna obuwanguzi mu nnaku zaali mbale bubazi tekyasoboka oluvannyuma kyategerekese jjo nti Omurusha waalemu okulwana mu nnaku ntono butono abeere ng'amaze okumegga eggwanga erya Ukraine bwe yakiremwa yayina wakati wa Februari 2 mu nnyalo yalumba ne Februari 2 mu 7 z'ennaku 3 zeyali ategese nakugamba ekyo bwe kyagaana bulijjo Putin ayina essuubi nti bw'anaaba akuza Victory Day ey'omwaka guno 2022 agenda ajagulizaako n'obuwanguzi obupya obw'okuba nti yandibanga yali ameze eggwanga lya Ukraine nakyo tekyasobose yabadde asuubira nti bijja kubanga mu 2014 bwe yasala olukwesi kwesi awo mangu nagenda nayingira Ukraine n'alumba Crimea n'amaliriza n'agiwamba era mu Victory ampuliriza speech y'omulundi ogwo mu 2014 ekimu ku bijaguso bibaayina bibyali ebyokuba nti Crimea yali eri mikono gya Russia omurundi guno tekyasobose ekikanga ekirala mpuliriza mu kwogera kwe tiyayogedde kantu konna keekuusa ku kufundikira lutalo luno ekikonera akalaga yadde balowooza nti luno atera okuggwa e Ukraine Russia ekyalumba